Baganda bange, nza okwogerako ne Isma Olexus. Isma Olexus, Isma, Isma Olexus, byonna kyoli, kubanga tolina makulu. Ffe tetwagala nnyo ate kuwa Bannayuganda budde nga Isma. Wali Sweden bakuyita Ibra, osula mu nnyumba ya mbwa, oba obijjukira ebintu ebyo. Kakati gwe atasobola kukwata na mukira gukusituke mu magulu, ozina omukazi gwe ate mu ggwanga, kyova olabanga abantu tebakuwa budde. Weekakati gwe weekakaatika ku bantu. Gavumenti weba yakusuubiza sente, Isima, bakulimba. Tewali sente zebagenda kuwa lwansonga tolina gwolabirira, weeriko bwomu. Kasita bakuwa nki n'ogenda mu toyi noonya ne bakuwa toilet paper y'ebitano neweesangula, tokyalina kyoyinza kugamba abantu, tolina kyoyogera. Oliawo kyova olanga Full Figure yakuvuma yenna, ogomye gomye, tolina makulu. Bobi Wine gwe weepankako, musimambu talina makulu, musimanya ayagala basiyazi. Mukwano gwange, Bobi Wine alina famire n'abaana, gwe tonnabeera. Mukama yakuyamba n'akwata n'oyo yakutayira n'akusala omusiwa oguzaala, omukira gwo teguyima, okitegeera? Nakuyamba n'akusala n'omusiwa oguzaala lwansonga abantu baali bakiraba kuva mabega nti obwongo bwo tebukolera, totegeera. Kati gwe nga omukira oguzaala ofuna gwaki kusinziira ku thinking capacity yo, n'olyoka ogamba mbu aba bafa bafe, mukasita gwe oli mulamu. Oli mulamu we omuntu atalina mukira gusituka nga nawe ogamba oli mulamu? Gwe wafadde, you are just a walking dead, you are just a non living thing. Oliwo obubeezi kutambula kulabula buli ng'oyasama. Obadde mu motoka yenna otwakaala, ndowooza obwoya bw'ennyuma bwonna nabwo wabutinti nga white, yenna otuuyanirira butuuyaniriza, olinga ettako, oba okitegeera? Oliawo oliawo emimwa gyonna ogiyogeza ogizza eno yonna, mwamanyira kukomba mu mugundi z'abakyala, mu bakuli z'abakyala, oyiikayiika endusu. Ekikuyisa endusu okyerabidde nti wali ogenda okombakomba mugundize, tosobola kuyima, okomba bukombi e Sweden mu bukyala bw'abakazi ne bakusasula nga naawe otuula toyagala abantu bawulirize byoyogera. Wabula gwe oli kikolimu, olina sitaani. Siteekeddwa nakuyita nfuli ya muntu, kubanga ate oba enfuli zikuuma ebbugumu mu bukyala, tosobola nakuzenkalakala. Ate gwe simanyi kyoyinza kubeera, kubanga n'omukebe omukalu bagusimbamu ekimuli ne kimera, naye oliawo oli kiwulenge kisitaani. Wabula bannange, sitaani ziri ku nsi, naye ate gwe eri mu ggwe nka. Eh? Isima, mpozi nyoko yafa, kati olaba nga tolina kyokyafiirwa, kaafe ngaera bwogambye ku Bannayuganda nti kabafe, simanya kabakole baki. Kale gwe nalaba abantu bajja okukuziikirako gwe nga butuufu wali ogwana kuziike wekka nnyoko kisiraani gwe. Mukama nsonyiwe, naye nnyoko y'omu kwegyo emirambo. Owuliriza, ssebo? Kati olwokuba wafiirwa nnyoko, okimanya amanege gakusala. Gwe weetaaga tetujja nakukwatira eyo gyogambye gyoli. Gwe weetaaga kukwatira mu Uganda ne bakugjamu amanege ne bagateeka wali, kubanga nago gennyini mwegali, naye tolina makulu, kubanga omusiwa gw'omukiro okuleetera omukiro ogusituka bagusala. Kati gwe tolina kyogamba ggwanga, oli kikolimo, oli sitaani. Wabula gweoba simanyi na bwe nyinza kukyogera, kubanga akuyita omuntu aba ayonoonye. Toli muntu, Isima, you are just a non living thing which has life. Oli awo olabiraawo ng'otambula, gavumenti terina sente zegenda kwa, kubanga bakimanyi tolina bw'oyimiridde, oli matako gennyini. Nowulyamu musimanya babi, simanya kagenda kunkola. Babi tayinza kukulumbagana lwansonga nkugambye ovanga ku mukiro ogutalina kyeguvaako. Obadde eyo Sweden ng'okomba mu mana z'abakazi z'olimu, z'otuddemu z'otuddemu. Nziramu ebigambo bino, kubanga naawe obwedda bw'oyogera kisiraani. Mwemuloza tusobola kwogera bigambo byomwogera, bamazimwe bamatako? Oza tusobola kubyogera? Eh? Tolina makulu. Ebigambo by'oweebudde ng'oyogera ku Babi ne Bobi byenkuddamu wano wammanga, sikirumamu. Oli matako. Nsasira negundi emana eyakera ku makya netula muleeba nti muvaamu omuntu nga gwe tolina makulu. Banaye, tukoye okulaba abantu nga mmwe nga muliivinga ku nsi, naye gwe tukyakulesewo lwa nsonga toyima. Obwo bulumi bwe businga. Abantu banno bazina, banno bazaala, balaba essanyu ly'abaana, wabula gwe nennyoko kaafe. Nkiddamu ate sikirumyemu, because that's how you've said. Ogambye Bannayuganda oba bafa mufe, kasita gwe wooli oli mulamu. Kisiraani gwe, nennyoko kaafe aveewo, kubanga tolina makulu. Gwe wafa dda, kyova olaba nga tokola. Noonya n'ebigambo bye nnyinza okukugamba. Kisajja gwe ekisiru ekiringa ekikolimu matako, sikiraba ku manyoko.